Kodina, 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 wakasheshe, kodina, zempiringisa bbina lyange, zempiringisa bbina lyange, zempiringisa bbina lyange, wakasheshe, kodina, kodina, kodina. Bassebo ne bannyabo musibye mutya mugye baleko emirimu gye mukola. Mukulike eyo mwenna ababadde mu mbaga mu bitundu eby'enjawulo. Ati abaana bo bw'obazaala buli omu asobola okuwasa, ono n'awasa n'oli n'awasa. Mbaga abagole, omugole, tubeera abagole bangi nga tuwasibwa mu bw'omwoyo, okukwasibwa obw'omwoyo, nga tufumbirizganwa mu bw'omwoyo. Kale nno embaga ezibadde zitambula, mbadde nfuna abantu ab'emikwano nga bali mu kubikkulirwa mbaga. Buli omu agiteekateeka nga bwe bamugambye, naye mu mbaga mubaamu embaga enkulu. Kale mwenna mbakulisaayo mu buweereza bwammwe, mu nsirika ze mubaddemu. Nzize n'oluyimba lwa koodiina koodiina. Mabega eyo nabasabako okunkolera ebitontome, engero, ennyimba ezo ze twayimbanga ekibbobbo, bunuunu bunuunu ddala, bunuunu nseesejjere, bunuunu bunuunu ddala. Tinagenda e Buddu ne ndyayo enkejje. Ebyo byonna Ssemusajja agenda ndabira abali eka eyo. Ebintu bingi nga byalimu abakulu. Nali njokyagonja mu kyoto ky'abayima, kitange n'ava eri, nankuba omuggo ne gunsiriikiriza, ne mpita abayita, bayita n'agaana. Busungu bw'omuyima butandikira ku mutwe ne bubuna omubiri, katungulu anadda, katungulu tadde. Ebitontome ebyo birimu obuziba, era osobola okusosonkola ebyazibirwa mu nsonga eyo. Kale nno olwaleero nyimbye oluyimba olwo. Tugenda kwogera ku bintu eby'enjawuloko oba bwe kiba kisobose. Mulabe bannaffe babadde baatusenkenya, mulabe n'okubula kwe tubadde twabula, na biki bye tutuuseeko, embaga bwe ziggwa ki ekiddako. Kale nno bwe nkuyimbira oluyimba olwa koodiina. Koodi kitegeeza ki? Koodiina, koodi yo ogirina, koodi ina, koodi ini, koodi ina, koodiina, koodi yo ogirina. Koodiina koodiina wakasheshe, koodiina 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 wakasese, koodiina, koodi yo ogirina. Kasese, ka sese, koodiina yo mwasiza byonna ogirina, koodi yo ogirina. Mwakuweera anti kasese lusozi lwa bugabirizi. Omusheeshe kasese, koodiina koodiina wakasese, koodiina, koodi yo ogirina. Koodi ina, namba ana ogirina, koodi yo ogirina. Na eba 10, 14, obuyinza obuwanuka. Ne bukka busse, se, busse mu busse, seese, kaseese, ka nakka, musese mu bbo, sese bba, kaseese bba, ka
muse, mu luseese, mu lusese ssebo, olusese, kaseese. Naye koodi ekuggulira ogirina koodiina, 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 wakasheshe, koodiina, koodiina, koodi ogirina namba 14, obuyinza bwa kiwanuka, buyinza bwa kitaffe obukka. Kakati bw'ogatta 14 ekola 5, obwo bwe bukama bw'omubiri. Mukamaawo omulina mu ggwe bwe bw'omwoyo bw'obukugatta mu ggwe obulina, oba wakula muwawa. Kubanga bangi tubalaba balina emibiri bassa empewo, balya n'emmere, naye omwoyo bagulina era bagumanyi, mu bo bagulina, obulamu obwo babulina. Koodiina, koodiina, wakasheshe, koodiina, oyo akuwa oluse, mu luse. Nti oluse lwa kintu, oluse bwe luti, oluse bwe luti, nti oyo mukamaawo. Mukamaawo, mukama akuwa, mukamaawo, oyo akukomyawo mu bulamu buno. Era mukamaawo, mukama akuwa, mukamaawo akuwa awo w'oyimiridde omulina, omumanyi mu ggwe. Kati oba tomumanyi oba tomulina, oli ku kisa kya banno abamanyi obwa Katonda be bakuwaniridde. Naye bwe banaakoowa okuwanirira ggwe omujega, ogenda kusigalawo ku nsi ng'oyimiridde, oba ogenda kuvaawo. Kuba bakooye okukuwanirira batuuka ne bakoowa okuwanirira obusiru, ne baagala okuwanirira obugezi. Kakati bantu bangi tuli ku nsi, bantu bangi bali ku nsi naye nga bawaniriddwa obwakatonda bwa bannaabwe. Abalina okumanya nga bagamba nti omutukuvu omu asonyiyisa ekibuga, ng'omutukuvu omu y'abawaniridde ekibuga kiki, naye nga temumumanyi namumanya. Kuba ye enjuba bw'ekeera okwaka, bameka abagyebaza ng'obudde buwungedde nti weebale otumulisiza, buli omu amaanyuuka adda wuwe. Naye ani yagiyise ejje? Naye yo neebawanirira obutakoowa. Kiro bw'ajja nga mwebase, emiryango gy'ennyindo muleka miggule, naye n'abakuuma. Ani akeera n'amwebaza? Bakeera kumaanyuuka kwambala ngoye zaabwe kugenda kukola. Enjuba ani atuulako awo n'agamba nti kitaffe gwa mmulisiza, gwatuwadde enjuba, kitaffe gwe enjuba, weebale okummulisiza n'obulamu buno n'ekitangaala ky'ompadde. Ani yeebaza? Tunuulira omuntu oyo omu ng'ali mu kibuga ng'abasonyiyisizza, muli ku bulamu bwe, abawaniridde mu kifuba kye. Mwabafumu be abalamu mu bulamu bwe, kifuba, abawaniridde mu kifuba, mwabafumu be mu ye mu bulamu bwe, naye nga tosobola na kukimanya. Bwe bukya n'azikiza enjuba, bameka abafa? Naye nno omusanga awo nga yeeriira na muwogo we na bijanjaalo, nga gwe ovuunyuula ennyama yo n'emmotoka, naye nga tokimanyi, okeera kwambala kutambula. Mukamaawo yakutuddemu, tomukola ki? Tomumanyi, tomuwa na kitiibwa. Koodiina, koodi y'ogirina, kuba koodi abeeno n'okonkona eyingira. Kakati oyo akuggulira okutuula mu bulamu buno, akuggulira kubeera mu kitangaala, akuggulira okubeera mu bufu buli nga weebase nakkuumira mu bufu ate ng'oli mulamu. Omumanyi? Oba oli ku kisa busa, ye n'akwatibwa ekisa atamanyi, naye akukwatirwa ekisa ng'akusuubira nti olunaku lujja ku kyomanye era otegeere kubanga kyayagala, naye n'ogaana okutegeera. Kati bw'akoowa n'okonkona koodi, n'atakuggulira kufuluma mu bufu bw'olimu nga weebase, osigalawo. Bw'okoowa n'oyagala oyingire mu ye weebake, kubanga oyo gwe tufulumamu.
ne tukola bye tukoze, ate obudde bwe buziba gwe tuyingiramu. Kati bw'otuuka okwagala okuyingira n'agaana, oyingira. Bw'otuuka okusika omukka n'agaana n'otasika, osigalawo. Bw'otuuka okufulumya n'akugaana, koodi ekuyingiza ogirina ne koodi ekufulumya ogirina. Singa agaana okuggulira aba mukyamu, oba osobola okuyingira? Koodiina, koodiina, koodiina wakasheshe, koodiina. Koodi y'ogirina ekuwa oluse luno, oluse ssebo kaseese ka, oluse kaseese, oluse oluyina, kaseese ka, sasa. Mu ssasa lino ggozzeewo. Kale nno abooluganda, kiseera kye tulimu kiseera kyalangwa, kiseera kikulu, mufune okumanya n'okutegeera. Ennyimba ezo tezaali nnyimba buyimba. Koodiina, koodiina wakasheshe, koodiina nze mpiringisa bbina lyange, nze mpiringisa bbina lyange, nze mpiringisa bbina lyange, wakasheshe, koodiina. Koodi ekutuuza mu kibiina, ogirina nti nze mpiringisa bbina lyange. Kubanga ku nsi yatusibirira omubiri gwe. Ku nsi omubiri gwe tulina, nze mpiringisa bbina lyange. Nze obw'omubiri mwe nayisiza obuna bwange, mu bw'omubiri mwe nassiza obuna bwange, nze mpiringisa bbina lyange. Ekyapa twakyogerako, ekyapa ky'ebbina, nti nze mpiringisa bbina lyange. Mu bbina kye tuyita ekyapa. Ebbina ky'ekyapa kwe tupamira, ekyapa ky'ettaka, ekyapa ky'ettako. Lyebbina lye batukwasa buli muntu nga bamuwaako oludda lwe. Buli muntu nga bamukwasa oludda lw'ebbina lye. Naye Mukama waffe gwe bawadde enkota mu bulamba, bamuwa obutafa, eri bamuwa amataffaali. Gombi ebyapa byombi, mu bw'omwoyo ne mu bw'omubiri, ekyapa ekya ddyo n'ekya kkono, bakimuwa n'akigatta mu ye. N'akigatta ku ye. Afuna oludda lwe, ate n'afuna obumu bwa kitaawe. Afuna oludda lwa jjajjawe n'oludda lwa kitaawe. Nti agabana enzida zombi, olwa taata n'olwa maama. Kyenkugamba nti omwana kiramba awera, kubanga ggwe okwata oludda lw'ettaka n'olumuwa, n'oli n'akwata oludda n'alumugattako taata. Omwana ono n'afuna ekiramba. Y'omu mu kukkaanya kwammwe mwe ababiri mukkaanyizza, ggwe mukazi gwe ne munna ali munda, naawe musajja gwe ne munna ali munda, mukkaanyizza ne mukamukamu omu ono omwana, ne muzzaawo obwakatonda bwammwe, ne muzzaawo obukulu bwammwe. Mutakabana kuteekawo ono. Mutakaba munnya, mutakabana, mutaka ba munnya, ne mutakabana ne muteekawo ekitundu ky'omwana oyo. Oyo n'aweebwa amatako gombi, aweebwa amataka gombi. Aweebwa ebita byombi.
aweebwa obutafa eri kitaffe mataffaali. Oyo aweebwa ettaffaali kuba bw'agagatta lifuuka limu mu bw'amataffaali, ye butafa eri kitaffe. Oyo yali mu butafa obwa kitaffe. Omwana weegasse ne tufuuka ffenna omwana ne tufuuka bumu. Kale n'abamu balowooza nti omwana oyo yabalemesa okutuuka. Nedda, tubeera mu bumu. Abaana ffenna tubeera mu buki? Mu bumu obutafa eri kitaffe ly'ettaffaali. Kale nno n'ebyapa byonna bigenda kugattwa. Buli omu yaweebwa ekyapa ky'ettaka, ekyapa ky'ettaka, ekyapa ky'ettako. Kwapamira, ngenda kupama ku kyapa kwopamira, nti ku ttaka kwopama, kyekyapa ky'ettaka, kyekyapa ky'ettako. Ekyakusibirirwa kwotuula, bwe butuuze bwo. Mubadde mulwana babajjako ettaka kubanga bakuggyako obutuuze, kasita babajjako ettaka tugenda babajjako ebyapa bya mayirolandi, mumuwulira munnammwe ng'ayogera. Paalamenti eyagala kubiyisa, bwebabajjeko ebyapa babajjeko obutuuze, baba bakuggyeko obutuuliro. Munnange ebbina yadde lifulumya obukyafu, anti ebbina ly'ettaka, bigopama ly'ettaka naye afuuka ttaka. Ogwo gwe muzimu ogulimwako emmere, anti bitumuyita muzimu. Olabye omuzimu mu bw'ettaka nga gwe muzigwopama. Ate n'olaba n'omwoyo ogusigadde nga gukuzzeemu mu ggwe nga y'empewo gy'ossa obw'omuzimu obutukuvu, obw'empewo obuwewuka. N'olaba omuzimu gwo mu bw'omubiri gwe guno gwopama, n'olaba omuzimu mu bw'empewo gy'ossa, n'ogitukuza okuddayo mu nsa ekubeeremu obw'omusambwa. Olwo n'eryoka ekuyamba kubanga ntukuvu mu ggwe, empewo zo ntukuvu ezikulinnyako oba nfu. Olwo n'olyoka oyambwa kubanga olongoose, ogulokose mu kutegeera. Gwe mulongo, gwe jjembe, gwe nsamwemba, gwe musambwa, gwe muzimu, ebintu byonna biri ku ggwe. Naye ogassa ennyumba yo mu bumu mu ggwe, n'otayawukana mu ggwe kubeera n'amaloboozi mayitirivu, onaayogera oli ayogera. Muzimu gutuma, jjembe lituma, Katonda atuma, buli omu akutuma lulwe. Ffe tugatta ebintu ebyo, muzimu, jjembe, byonna ne tubitukuza ne bisaanira mu Katonda. Ti byonna tubisaanyaawo n'afuuka Katonda ogwo, ne bisaanira mu Katonda. Titutukuza omuzimu, tutukuza ejjembe, tutukuza kye tuyita omusambwa, era tukikusomesa n'okitegeera kyeki. Ennyumba yo ne tugigatta nti amaanyi go gonna agakulimu okumanyako, ne tukugatta n'efuuka ennyumba emu, omutonzi wo Katonda wo. Kati naaba nga yalagira mu bwalubowa, Katonda yakulagira mu bwakiwanuka. Emyasiro emingi n'amaloboozi amangi ne gakkakkana ku ggwe omwana w'omuntu, n'owona okukola obuddu bw'empewo ezo ze muweereza eziri mu binnya ezaagwa n'egyo emizimu gy'abaafa. Amaanyi gatukuzibwa. Eyafa azuukira, gwe kasita ozaalibwa gwe oba ozuukidde okuva mu bafu, naye otegedde ekikuzuukusizza bakukomyewo bakuzaale, oba era okyakaabira amagombe gali g'ovuddemu ng'oyita egy'abaafa. Kitange mmuzaala nga mmuzzukuza ye muzzukulu we, be baana baddiramu. Kakati ate ekimpisa eyagalamira kye ki? Mwegendereza ebintu bye mukongojja, abakyakongojja egyo emizimu gyammwe, n'okwayuuyayayuuya okwo, n'okuboggola ng'obubwa. Ebyo ebintu byabajega nnyo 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 nnyo, mitendera gya wansi gyakugwa. Kati ensi esituse okuva gye yali yagwira, muve mu bagwira. Kye bayita abagwira ye muntu eyaseeseetuka mu kumanya. Aba mugwira ne bw'aba ayogera Luganda, ne bw'aba yazaalibwa Nnambi na Kintu, oba mugwira. Obugwira tekitegeeza Munnalwanda oba Mukalamojja oba Omunnakenya nti oyo ye mugwira. Omugwira kitegeeza omuntu eyagwa okuva mu bwa Katonda,
yawanuka waggulu n'agwa wansi, kubanga wano wetuyimiridde tuli kungulu, tuli ku ggulu ery'okunsi, tuyimiridde kungulu, naye omuntu oyo abeera wano ng'atambulira wano naye nga tumutwala nti wa wansi atambulira eri mu bunnya, mu magombe emizimu gyali, oyo muntu wansi. Naye ffe abayimiridde kungulu tuli bantu bansi ate nga tuli bantu baggulu, tutudde kungulu ey'okunsi ne tutuula ne waggulu, okategeddaako. Ate eriyo abaatondwa nga ba waggulu, okategeddaako. Kakati gwe otuusewa mu kutegeera, okyajjonkera giri. Kati abagwira beebo betwogerako. Bannamawanga ti oyo munnakenya, oyo munnaggwanga, oyo munnamawanga, ono wa ggwanga lino, muganda wa wano, ti ono munyolo waffe wa wano. Bwe bagamba nti oli munnamawanga nga naawe okimanyi wano wazze ku kyalo oba wajja kukyalawo oba kupakasaawo, naye ng'omanyi nti oyina ewammwe Rwanda, oyina ewammwe Kenya, tonyiiga. Oyo munnamawanga. Wa ggwanga ki? Wa Kenya, wa Butuluuki. Obudde bwonna addayo nti ye. Ate tulina nti oyo wa ggwanga lyaffe naye yalimu obukiise bwa bannamawanga. Kati nze Bukalammuli ndi munnamawanga Omuganda, kubanga nina bye nakwasibwa mu mirembe egizze giyita nga nzaalibwa ng'omwoyo nakati, nina bye nazaalibwa okuwa amawanga, ng'amawanga ntandikira mu bika mwempeera amawanga, kuba nyiga yinza obutajja kunsisinkana, naye nga weera mu bika ne bwe ntuuka okufa ne mmanya nti ebintu bya Germany nabireka mu ŋŋonge n'endiga, ntuuka okufa nga mmanyi nti ebintu by'Abannarwanda Balundi nabireka mu nnyonyi n'akatinvuma, era n'ebintu byabwe ng'Abayindi, nti ebintu by'Abakongo n'Abasweden nabireka mu mmamba, nti ebintu by'abembwa bano abalangira kati abatudde ku Namulondo era nga bebembwa, yadde tebakyagala kiwuliza kubanga baajeegaana baagiddukamu, n'ab'enjovu nti nabireka Kenya na Japan. Kati amawanga gakomawo ti naye ensooka nengaweera mu bika ebyo ebyantumwa, bwe gaba gazze geetuukidde nengasindika mu bika kuba nagawa dda. Eritaafuna mu kika ne likomawo nti lwaki saafuna, nenoonya we lituula, naye nga ntunuulira amawanga 12, ensi 12 mu Africa kubanga y'ensisinkano. Kati bwe mmala okugatunulira nti ensi 12 amawanga 12 mu nsi ate era mu bw'eggwanga eryo, abo be tuyita bannamawanga. Kati ndi munnaggwanga mu bunnamawanga, ndi munnamawanga mu bw'eggwanga Buganda. Kati otegedde obunnamawanga bwange titeri musaayi gwe sirinaako kopi, kubanga ndi munnamawanga, bw'atyo kitange bwe yankola, bw'atyo oyo ndi kyendi bwe yangabanyiza. Ndi munnamawanga mu bw'eggwanga Buganda, ndi Muganda omunnamawanga, kubanga natuulamu obwamuwangawanga mukulu. Ti abaana bange bajja kujja obawe kino na kino na kino na kino na kino na kino, nabawanga ebirungi, nabawanga emirembe, nabawanga kino kubanga nabiweebwa mbiwe bannange. Olabye obunnamawanga bwange. Kati siri Muganda, nze nkikulambululidde kubanga nze Rambu, nkikulambululidde. Kati tegeera omugwira otegeere ne munnamawanga kanzije. Omugwira twogedde be bantu abaagwa ne baseesetuka mu kutegeera. Ekyo tekiriiko nti bweri bwe wonna woogwiridde oli mugwira mu nsi yaffe. Abagwira batutawaanya, abagwira batubonyaabonya kuba tebalina bujjuvu bwa kumanya bagwira. Bannamawanga
bannamawanga abagwira. Ali wano si waabwe mu ggwanga lyaffe Uganda, kuba eggwanga lyaffe Uganda tulabye Abanyankole, Bakedi, Basoga, Bagisu, Banyoli be bali mu ggwanga lyaffe. Kati ate eriyo abaliyingiramu bannamawanga abagwira. Basooka kuba bannamawanga kuba babaako ensonga ebaleese wano ng'ewa mukadde waabwe nti abo nabo baabawanga, abo nabo baabawanga, nabo baabawangira ebyabwe nti abo nabo baabawa ebyabwe. Bannamawanga mu bw'eggwanga lino baabawa ki? Ebyabwe. Kati ate ne bafuuka n'abagwira, ne bajja bagwira eno. Bye baabawa baabivaamu dda, bali eno gye batagalira, ate nayo ne bagwirayo. Bannamawanga abagwira. Ti oyo munnaggwanga omugwira, nti oyo yagwira mu ggwanga lino waawano naye mugwira. Ti oyo munnamawanga omugwira. Okalabyako n'omanya naki kye tuyita obunnamawanga. Ne nkugamba nti nze bwe mba munnamawanga kubanga nfuluma mu nnyumba muno, nnyingira paka mu kisenge, ntuula mu nkiiko zonna, ate ne mmala ne nfuluma ne ngaba ne ntambula amawanga, kubanga nfuluma ne nva mu kiro mu bukkiro mwe nzikidde mu bwekiro, ne nfuluma amawanga mu musana, ne nsaasaana ne nsaanira. Olabye bwe ntudde mu bwa Katonda, ate ne mbuvuunula, ne nevuunula okuva munda, nva munda. Ti oba omwoyo bwange buvunda nga bw'osimba ekijanjalo ne kivunda ne kimera, buvunda. Nti oba omwoyo bwange buva munda ne bufuluma. Bwe bufuluma ne busaasaanira ensi yonna, si bwe bwawaswa, ne busaasaanira ensi yonna, era ne bussiza ensi ebyo byenoonya. Olabye bwe nvudde mu ggwanga ne nfuuka munnamawanga nga nsaasaana mu mawanga gonna okugawa ekitangaala, okugawa obulamuzi obutaggwaawo, ne nsaanira wonna, ne mba munnamawanga mu bw'eggwanga Uganda, mu bwakawanga Buganda nga mwensinziira, ne ngattirwako amawanga gonna mu bwa Bunyolo, nemba Omunyolo kuba nze nnyonnyola bino. Owulira? Kubanga amawanga gonna gayingirira Bunyolo, ye wali omulyango. Ankole Buddu ye wali omulyango mwe gayingirira. Lwasa nga yagaggulira mu Bwente, gwe mukago gwentambula nagwo mu Ngabi, Lwasa era bwe bwamutaawe. Kakati ebigambo bino abo be bagwira. Nti olabye Obunyolo bwonna, amawanga gonna gakuŋŋaanye gayingiridde Bunyolo, be Banyolo. Kakati ate Abanyolo bwe bayingidde wano ne bayingirira mu Ngabi n'ennyonyi 11 kubanga nze munnamawanga ow'ennyonyi abakulembera ow'ente abaggulidde bayingidde, bakwataganye n'ow'ennyonyi mirembe nti eradde era bakomyewo mirembe, abaana bange bakomyewo mirembe, nti emirembe abaana bakomyewo, nti ebakomyewo ssebo bayingidde. Abaleeta mbannyonnyola ekkubo ly'obwa kitaffe, mbaggulira okuyingira mu bw'omwoyo. Kale bwe tutyo bwe tuyingira. Kakati n'ebaayo Abanyolo ab'ebweru, naye ono Omunyolo w'ebweru munda, era wa munda mu bwebweru, w'ebweru munda, wa munda mu bwebweru. Kubanga ayingira munda n'ebweru ayimiridde ku layini, alamula 11, alamula ne 10 munda. Ayimirira ku wingi eya ddyo, enkima n'eyimirira ku kkono, emmamba n'etuula munda.
naye emmamba ezannye etunuulira mu ssente eno ezannye etunuulira abantu bano abayimiridde ebbali. Kaakati nno mutegeere obugambo buno. Kati bannamawanga mu bweru nga baagala okubatwalako ebbina lyammwe, ekibiina kyammwe, obw'omubiri bwammwe, ebbina obw'omubiri obuyina. Nze mpiringisa bbina lyange wakasheshe koodina. Empiringisa mwe bayisa ogirina. Kale nno abooluganda ebigambo ebyo bye njagadde okwogerako olwaleero mbisimbe mubitegeere ti koodina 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 wakasheshe koodina. Nze mpiringisa bbina lyange, nze mpiringisa bbina lyange, nze mpiringisa bbina lyange wakasheshe koodina. Koodi ogirina ekuyingiza mu lusesesebo, ekuyingiza mu bwa kasese, ekuyingiza mu luse oluze kasese kase azze. Koodi ogirina gy'enkupisenti 14. Obuyinza bwakiwanuka, obuyinza bukuwanukiddemu obulina. Ti 14 ekoze 5 kyekitebe bwe bw'omukama. Mukamawo akukomyawo wano era akuggulira ofulume era akuggulira oyingire, omulina omumanyi. Koodi ekuyingiza mu bulamu bwo ogirina. Koodina ogirina ekuyingiza mu bw'omubiri bwo, mu kibiina kyo, mu bw'omubiri bwo obulina. Obw'omubiri obw'oluyina obubugiriza omwoyo, koodi y'omwoyo ogirina. Naawe oyinza okunnyongerako ne tugaziya ne tunyumirwa. Lwe luyimba olumpeereddwa nga ngenda okutandika bwe nti. Kati koodi tuteekwa okumanya koodi. Bannaffe babadde batutwalako ebyapa, baagala otutwalako obutuuze. Embaga yawedde, n'abalala bakyakola ezaabwe. Bangi baayitwa, abaategeera be batono. Nti abayite bangi naye abalonde be batono. Nti abaalonda ensonga eyo bonna baagisuulawo. Embaga baagisuulawo, tebaagironda, tebajja, tebaalondwa oba tebeerondawo. Kakati bwe tumala embaga tuddako ki? Embaga eba ya mu ggulu, embaga eba ya mu luggya lwa kitaawo gye twakoleranga embaga, kuba taata yakuwasiza. Oluusi omukyalo oyo yamukwasa, yakuwasiza, yakkolera embaga. Naye bwe tumala embaga ffenna abakuŋŋaanye tusigala awo ti buli omu addayo ewuwe. Gyegambye nti koodiina omulina, mukamaawo gw'olina we baakuwa, koodi ye ekuggulira mu bulamu bwo ogirina. Ti embaga bweggwa ffenna buli omu agenda ewuwe, tuvaayo mu ggulu ne tudda eka. N'omwana ono abaako akayumba ke gye baamuzimbira, naye adda ekaawe mu bubwe. Kati bw'obanga odda ewuwo, ovudde wano oddawa? Ti kati tugenda Makka, buyinza buli mu kukka. Tuddayo ewaka waffe, embaga ewedde. Tugende ewaka waffe tutandike olugendo lwaffe, ekkubo lyaffe ery'obutonzi, ekkubo lyaffe ery'obwakatonda, ery'obulamu obutaggwaawo tulitandike. Olwo tugenda okuzingulula obufumbo bwaffe, okubeerawo kwaffe, obutonzi bwaffe, kubanga tumaze okuwasibwa, tumaze okukwasibwa, tumaze okukyalirwa Katonda. Omukyala amaze okuyimirirawo n'omwami. Tugenda okunoonya obw'omwana obulala. Obw'omwana nabwo bukuze ne buwasa, tutambula olugendo. Kanzije buli muntu afune koodi, koodi ye, kubanga
tuzzeeyo eka naye bwe tudda eka tukonkona ne tuggulirwa. Funa koodi ekuyingiza mu ggwe ogyekuumire, kubanga waliwo omuzannyo gw'emyoyo egiyingira mu banne waagyo. Omuzannyo ogwo abazungu bagukoze ebbanga ddene, babayingiramu babayingiramu. Kakati kyekiseera tweddiza ebyaffe, kubanga ne Bermuda Triangle emaze okukomawo. Bermuda Triangle baamu mwe tuddira. Triangle omukazi oyo si yagirina. Baamu da Bermuda Bermudamu mu ddaamu mwe tudda. Bermuda Triangle. Traya ngo traya ngo ofuna makulu ki mu traya? Traya ngo gezaako obulongoose, gezaako obulongoofu. Era bw'ogeza ku kkubo ly'obulongoofu n'ogolokoka mu bulongoofu, munnange ng'olaba ekkubo. Mu Bermuda akatundu ako ennyonyi tezisalawo ewa Nabuzaana, kuba Nabuzaana yayina Bermuda. Nabuzaana enkoto kati mwazannyira ku bunnya obutakoma. Awo mu Bermuda teryapimawo, terina amanyi buwanvu bwawo. Bermuda Triangle nze mbirabira wano ku lutimbe lwange, kubanga Nattimba yaddawo. Omukyala eyatonderwamu ow'ensibuko n'akisibwa enkoto n'avaamu ekitundu ekyengeye ne kirabikiramu obwakatonda wonna n'emmyanjo gyonna mu bwannabbi. Ono Nabuzaana mu bwannassu obuna mu bwannassuuna, Nabuzaana Nambaana obusu obuna mu bwannassuuna obuna. Ne batuleetera ekitundu ekyengeye, anti engeye mu ziro omusimbye akalimi ak'essaawa, ate ziro ddamu ogitunuulire waggulu ng'eyimiridde n'emmamba 10. Olabye emmamba eno bwezze n'etuteera kino. Nabuzaana n'abeera nkoto manju mu bunnya obutakoma, anti obutakoma buli mabega mu bbina. Okirabye bwe yeezibira, naye nga mukazi mukulu nnyo. Kakati bwe bunnya obwa Bermuda Triangle. Baamu obulamu bukubeemu era bukuddiremu, gezaako ku bulongoofu. Kati ne Bermuda Triangle nayo ne tuba nga twasobodde ogikola ki? Okugifuna. Kakati bwe tumala embaga tukomawo eka, eka tukkayo na koodi, tukkayo na koodi eka. Kategeerekese bulungi Bermuda Triangle? Okategedde? Kati mwazannyira mu bunnya obutakoma, kitiibwa kya Katonda. Kigendwamu akutumyeyo, ekyo kimira abeeyita abaana kasita bagezaako okuzannya, awo tebayitawo. Abeeyita bakojja, abeeyita baataata, kuba kasita oseerera n'oyita mu kkubo eryo oba obadde weeyita bweyisi, oba tokyanywedde mu bwataata kubanga ogudde mu bunnya. Obwataata obugudde mu bunnya tebuba bukyali bwataata. Twagala taata ayimiridde eyeetengeredde mu bwataata. Bw'agwa mu bunnya obutakoma aba akyali taata? Olwo aba yeeyita kyeyite nga yagwa mu buko bwamukwata obwa Nabuzaana, obunnya obutakoma. Bermuda Triangle nga yamukwata. Tebuzannyirwamu Nabuzaana enkoto, kyokka oyo yatujuna okutujja mu buko, anti y'enkoto etuta.
tigende wannabuzaana akuwe ku kyogero akunaazeeko akutaawuluzeeko ku buko ng'omukulu w'obuko eyakisibwa obunnya obutakoma mu bwannabinene tububikkako ennyanga ey'ekkumi mu bunyo mu bunyeero tububikkako kubanga tugirabye mu kyama nga ke kawompo ne bwe tudda mu kubala ekkumi nga tukyusizza akawompo waggulu katunuza wansi guba mulyango gwa nnyuma ogwo tugubikkako ogwannabinene ne tusigaza ebituli 9 nga bino 8 eky'omu maaso ennyindo omumwa amaaso amatu tubaawo n'ekituli eky'omwoyo mu liiso ery'omwoyo third eye kyekituli eky'ekkumi ekikolagana n'obwongo omulyango oguggulira awo ewali akantu akatujjaako omwana okuli akabubi ako munnaye gubeerawo era abatukuvu ogwo gwe mulyango gwe bayitamu nga baddayo tebayita mu nnyindo oba mu kamwa bayitamu ogwo gwe mulyango ogw'omwoyo nga gwe bw'oyita mu kisenge ng'oyisaamu ekirowoozo kubanga bo baatandikira mu kirowoozo awo waayita n'agenda ate abakwatiddwa obuko bagendera mu bbi era bw'aba afa nga yeenyaga ayita mu gw'emmanju ng'omanya obuko bumukutte okategedde ako kale nno ne Bermuda Triangle twasobodde okugyeddiza omulabye Bermuda mu kitundu eky'obunyo ate Bermuda mu kitundu eky'obutonzi mu Triangle kale nno nammwe munaayongera ne mugaziya nze nkuwaako byenkuwadde ebyo byonna byenkuwa kumpi ebanga koodi ekuggulira osobole naawe okutegeera mu koodi yo oyongere okwegaziyiza naye tuddeeka na koodi munoonye koodi embaga yawedde buli omu addeekaawe naye weggulidde otya kakati koodi bannaffe abazungu babadde baazitutwalako nga baatwala obulamu olutalo luno nga tozzeeyo mu bumu tosobola kuluwangula kubanga buli muntu alina kasente buli muntu asomyeko buli muntu alina amagezi asituse okuva mu mayengo ag'owansi alina essimu alina banka akawunti koodi ze babajjako secret code ekyama kyo ne bakikuggyako n'obawa ennamba teekamu gy'oyagala era ekyo ky'owulira mu mwoyo ky'oteeka mu ssimu naye ng'essimu omuzungu yagikola tusooke tusoggoleko awo omuzungu yakoze essimu ge mayembe gaali mu kutambuza yeekaweefube ow'ebyempuliziganya okukuwuliza mu nnya okuwuliza ennya buli muntu nga oba awuliza ku nnyaazo y'empuliziganya buli muntu w'otudde olina okubaawuliza ku mpuliziganyaayo sinakindi bo be balina koodi gw'olowooza nti gw'oyogera ebigambo byonna by'oyogera naye nga ku byonna by'oyogera obibawa bo ne bakugabanyizaako ne bakuddiza ne bajjamu bye baagala ebisigadde ne babikulekera kitegeeza nti bajjamu omulamu omukulu bo gwe banoonya teri alina ssimu etagenda ku jjengo ly'abazungu taliiyo buli alina essimu nakati bino byenjogera era bajja kubanga babiwulira bwe banaaba balina obudde bagambe nti eriyo akasajja akatutegedde akatandise okubuusa abantu bano balwanira ne mu mayengo ag'empewo ng'atudde gy'ali nze ge gabadde ganzita ennaku zino olumba olubadde lunnuma nga sisobola kunnyonnyola nti kino kinnuma bwe kiti na kino kinnuma bwe kiti naye nga nzigwawo naye nga n'olwo olutalo nteekwa okululwana lummegge ninda amadda gange oba nduwangule kati naluwangudde naluwangudde bwe mmala okuluwangula ntandika okubannyonnyola ensonga zino muzitegeere nze mbadde nzigwawo ennaku zino nga n'ekimmalawo sikitegeera naye oluvannyuma nenkitegeera nemmanya n'abaani mikwano gyange oba bantu ki abazannya emizannyo gino nemmanya n'ejjengo erisse ng'amaanyi ago gonna gabadde galwana okulabika nti situuka ku mbaga kubanga bwe wabadde
okuwasibwa kw'obwomwoyo okuddamu okwegatta nze ne munnange munda bwe twayawula. Nti bwe tumala embaga tudde eka tutandike olugendo lwaffe. Gwe wakkira wa? Wakkira mu bumu bwo obw'omwoyo bwo, obw'omubiri bw'omaze obbunyweza n'obutegeera n'omanya ne koodi y'omwoyo etudde mu mubiri gwo koodiina. Koodi y'ogirina ekuyingiza mu olusse kubanga tukka tituzze mu nsisinkano yaffe mu bumu mu bwengula bwaffe ne tugatta ensi n'eggulu, naye koodi ekutuuza mu byama byo, koodi yo ekutuuza mu ggwe, ekwetuuzaamu mu ggwe, ekutuuza mu ggwe ogirina. Bantu bangi bali bweru waabwe, tebali mu bo, bali bweru waabwe. Kyeggaye nti obw'omwoyo tobuliimu, oli bweruwo. Obumu bwo tobukola ki? Kubanga tolina koodi. Ebyo bigambo byaffe byawano. Nti tumaze embaga buli omu adda eka, kati ggwe bwokka nti ozze olusese kaseese ka mu luse olusse. Koodi y'ogirina ekuyingiza. Oba ogenda kubeera ku nsi kuno ng'omantaala kibuyaga bwafuuwa bwe mudde eno bwe mudde eno. Kakati bwe tumala embaga nga tuzzeeyo eka tugenda okutandika ekkubo, kubanga obufumbo bw'omwoyo buwedde oba bumaze okunywezebwa. Embaga eyabaddewo n'ensonga ze twabadde bulijjo tulwana okuddayo kw'omu atuwa, okuddayo waggulu ku mutwe. Ye wali kirowoozo n'azzaawo ebyoyo omu, mwoyo ali munda nga bwakkaanyizza mu ye n'ateesa n'azzaawo kirowoozo ekimu. Bwongo mu bwa kirowoozo, nti bumwoyo mu bw'omwoyo mu bw'okukkaanya awadde omwana we bwongo buwonge azzeewo okukkaanya kw'oli, azzeewo kirowoozo ky'oli, ne bakikwasa bwongo mu bwa muwonge. Buli muntu olina obuwongo bwo ku mutwe gwo. Topaala n'abengabi, tegeera muwonge we ali mu ggwe. Obwongo bwo kiki kye baabuwa? Oyo bumu mwoyo. Lowooza ku ekyo ekyakuwongerwa, lowooza ku ekyo ekiri mu bwongo osobole okugatta amaanyi go. Okumanya osobole okugatta ennyaazo mu nnya, ennya mu nnya, entebe mu ntebe. Katonda mu Katonda, obutukuvu mu butukuvu, obulamu mu bulamu. Obitegedde ebyo? Kakati tuddayo mu kukkaanya okwo mu luse, naye koodi yegenda okutuggulira. Wayatula, wayabatizibwa, badde okola emikolo, ekikolo kimaze okunywera, anti emikolo ky'ekikolo. Ekikolo kye kiwanirira akasolya waggulu, kimaze okunywera. N'oggulirwa mu bulamu, agamba nti oweereddwa obulamu obutaggwaawo. Eba bukuwadde, naye kati olina okunoonya koodi. Obulamu buleme kubanga bukuyitako buyisi. Giba mitendera. Kojja ngamba nti musajja ggwe wanjatuza obulokozi ng'ogolokosa omuntu wange ali munda, nze munnaye bwe bulokozi. Totegeera obulokozi n'odduka okuleekaana mu nguudo nga bano abaagala obbalaba beesiiga evvumpu babalabe. Njogera ku bulokole oba okugolokosa omuntu waali munda. Njogera ku kuzuukira, okuzuukusa omuntu waali munda. Ebyamagero eby'omwoyo ffe bye tukola, so si ebyo eby'emibiri, nabyo byaffe, naye byalemaza ensi era bigikubye ekigwo. Mu bazzukulu baffe
abazze bagezaako tulinnyira mu bigere. Naye kaakano kikolo bwe buba bwa Yesu nga bwe bwakomawo mu baweereza ab'enjawulo, mu ngeye, mu mpindi, mu nseenene, tunoonya kikolo, bajjajja ekikolo. Sooka nga weegomba okuba ekikolo nga tonneegomba kubeera ttabi eribala. Ensi etunuulira nnyo amatabi n'etatunuulira kikolo, sooka nga olwane kuba kikolo. Kakati ffe bwe twasituka twajja nga ffe kikolo, era nga ffe nkolo ejjudde mu bwekikolo. Olukolokkolo luba luvudde ku mpagala, naye tuli mu bwa kikolo. Kakati abaana abazzukulu abajja baddako mu myanjo n'emyanjo, mu kiseera kino ekibadde kiweddeko oba ekiseera ekyo ekyakaggwako, baatuuka nga tebakyasobola kukola bya mwoyo, tebakyasobola kukola bya magero bya mwoyo, bakola bya magero bya mubiri, kuwonya mabwa n'ebiringa ebyo, kugaba migaati, ensi n'ekuba enduulu. Ffe tusinga nnyo okuzuukusa omwoyo, okuwakisa omwoyo, okuwa ekisa omwoyo. Ekyo kyekintu ekisinga okuba ekizibu. Bangi bawakisa mubiri, tebasobola kuwakisa mwoyo. Kale nno oyo asobola okuwakisa omwoyo ng'aguzuukusa era ng'agugolokosa mu muntu ne guba omulamu, munnange oyo avunnamirwa, oyo asinzibwa, agulumizibwa, oyo aba Katonda ku lw'omutonzi. Omutonzi aba amufudde ye, tabirye, ba, oyo aba amutadde n'amubaamu. Yadde byonna ayinza obutabikola, naye n'omukono gwa Katonda n'olugalo lwa Katonda n'akagere ka Katonda ku muntu amanyi obwa Katonda, munnange tukasinza. Kubanga oyo asobola okugolokosa omwoyo, tekirabikalabika, tekisangika omuntu agolokosa omwoyo. Oli n'adda ne mu buliri bwo n'akulaba gy'oli. Kubanga mulamu mu mwoyo, ne bw'oyogera obwogezi akuwulira era amanya. Kakati nti embaga bweggwa tuddayo eka. Eka waffe yewa wayonooneka, gye wali okka wayonoonayo, wayonoona eka, wayonoona ka. Gy'olina okukkoobe n'oyonoona ne bba, bakugambye nti bba, muntu bba, byonna wabikola ki? Ennyukuta ezo wazoonoona, tokyazimanyi na makulu owooluganda. Kakati bwe tumala embaga tudde eka tutandike ekkubo lyaffe, naye eka batugambye bwe tutuuka eka tukonkona, tugende eka tukonkona. Yingira. Kati koodi ekuyingiza ogirina mu bujjuvu bwo osobole okwemanya nti yenze eyezzeemu, kubanga eno ye koodi yange. Tegeera koodi yo osobole okwemanya, osobole okweddamu n'okwetegeera, osobole okwezuula, weekwekule ng'onoonya koodi yo. Funa koodi yo, olugendo lugenda kutandika. Totta kibe nga tonnakikenenya, tugenda kubakenenya endussu. Kubanga abaatutuulira baali bamanyi nti baatutuulira. N'omugamba nti kale ntuulira nange nja kukwekiika. Anti oyagala kuntuulira, toyagala kunzaala, toyagala kuzaala kiseera kijja. Olowooza ontuulidde, naawe weetuulidde, nange kankufuukire lwekiika. Ti omwana oyo eyeekiika muzadde we, ne kigaana omuzadde okkizaala, ekyana ekyo kibi. Naye n'omuzadde atuulira omwana
naye mubi nnyo. Assa ekiseera kyonna kitegeeza nti yeyeeki yaleetedde bw'atuulira omwana naye aba yeekiise mu bulamu bwe. Okategedde ako? Tegeera koodi eddako. Olugendo tutandise okulutambula nti abaatusuula ne baleka ejjinja ery'oku nsonda, koona, obukko mu buna, abakka mu buna koona, cornerstone, bwe buzito obubamenya cornerstone. Ebbanga ddene nga tusibiddwa obutamanya buno, ebbanga ddene many years ago, ti emyaka mingi nga tuli basibe, naye ekiseera kituuse many go, mengo etute, tuteebwe okuva mu busibe, kubanga mengo yakwata obulamu bwaffe. Omwana atuulira mu bulamu n'egenda emutuuza mu magombe mu bufu, mengo n'etuggalira. Mene yazeegwa emyaka mingi nnyo emabega, naye kati ekiseera kituuse many go, mengo okututa, many go. Abasajja abo bagende, obw'omwoyo abaatukwata mutute, naye oba temututadde kyekiseera ffe twesumulule. Ekkufulu nagimenya ebiseera ebyo eyali yansibwa mu bujjajjaffe, kuba kati Mengo gye tujja, Obwakabaka gye tujja byonna mu bw'omubiri, mu bw'omwoyo obuzze mu mubiri, ate obw'omwoyo mu mwoyo ne tujjamu oli gwe tuyita Kabaka Mukasabulamu. Naye bwonna Bwakabaka bukolera mu bumu. Naye nze Ekkufulu nagimenya kubanga baali tebaagala kuggulawo, nenzirukka nayo n'ekisumuluzo, ti amakulu Ekkufulu njirina n'ekisumuluzo nabimenya. Kakati buli muntu afune koodi kanzije. Nze ne munnange mukazi wange Nakato, wakati nze olwo mbeera Wasswa nga Nakato nda yange, Nakato nga yali mu nda yange ng'obufumbo obwo bwavaawo. Bwe ntuula mu Bwakato munda, abadde Nakato wange ng'afuuka Babirye. Kati nga nnina okugatta obufumbo obwo, nina okugatta obwa Wasswa n'Obwakato mu nze, nina okugatta obwa Babirye n'obwa Nakato mu nze, kubanga nange ate era nina obuna mu nze, ate neezaalemu omwana wange kyekigambo, bye bigambo bye njogera, omwana ow'amagezi, ekigambo ekijjuvu, ekigambo kiramba, kubanga ekigambo bwe bw'omwana wange. Naye nze naani? Ti nze ne mukazi wange ali munda tukkaanyiza, kuba mukazi wange bw'aba munda nga ye Nakato tayina bwa Babirye bwe. Bwe mba nga nze Wasswa sirina Bwakato, Obwakato bwange bukwataganye ne Babirye, ate obwa Nakato bwange mu nze bukwataganye ne Wasswa. Ne tukkaanya ne tuvaamu omu, olabye ettaano, entebe, obukama obw'omwana, ekigambo kyaffe ne kiba mu bw'omubiri, ne ziba ettaano, ne ziba omusanvu. Kuba nkulaze ennya ti bwe mba Wasswa nina obwa Nakato bwange, bwe mba Kato nina obwa Babirye bwange, tukkaanya ne tuvaamu omu, ne ziba ettaano mu bbiri, kubanga yagasse ebbiri, olabye omusanvu, kanisa omusanvu eziri mu nze. Kati obufumbo obwo nasobodde obutuukako, nsooka butuukako munda mu nze,
nemmala nembufulumya mu bwamagombe, mu bwobulamu, ne mu bwekitangaala. Mu bwekizikiza, mu bwekitangaala, ne mu bw'okutegeera, mu magezi, mu kumanya n'okutegeera, mu kitangaala eky'obwomwoyo ekyogerwako nti kyakaayakana okwenkana enjuba 1000. Okategedde ako? Kakati amaanyi ago munnange ge maanyi ge tutambuliramu. Tulina okuzzaawo ne tukuuma ennya. Tulina okuzannya, tulina okuzzaawo ennya, okuzannya, okukuza ennya, okuzzaawo ennya. Tulina okukuuma ennya, tulina okumanya okw'obumu. Kati embaga eyo bw'emala okubaawo, titukikoze nze naawe, ne ntuuka ku bufumbo obw'obumu munda mu nze, ne mbufulumya, ne mbaako ne benzikaanya nabo mu bumu. Ne ntondawo amagulu ag'enjawulo, ne nsobola mu bumu bwange n'oyo andi munda eyantuma, ne nzizaawo eggulu mu bwamagombe. Amagombe amalamu agasobola okulimwako emmere ne gagabirira obulamu, ekifo ekisobola okutambula n'obulamu, obufumbo, ekifu obufumbo. Ti ne mu bufumbaamu eryo eggulu ne liyimirirawo. Ne nsobola okuyimirizaawo eggulu ery'okungulu ku nsi kuno, eggulu ery'amagombe eribambiddwamu mu nnya, anti 10 eddayo mu nnya, ne liyimirirawo. Eggulu ery'okungulu mu 7, anti 7 ate era yeddayo mu emu, nalyo ne liyimirirawo mu bwolugave. Eggulu ery'oku nsi, eggulu ery'okungulu. Olabye eggulu ery'owansi mu mmamba, kubanga emmamba eddayo mu ŋŋonge, 10 eddayo mu nnya bwe liyimiriddewo. Ne tulaba eggulu ery'okungulu liri eggulu ery'owansi mu nsi. Kati ate eggulu ery'okungulu ku nsi, eggulu ery'oku nsi ey'owaggulu, olabye eggulu mu bw'owansi wansi g'emagombe, n'olaba eggulu mu bw'owansi kungulu, nti eggulu ery'oku nsi ne tulireeta mu mmamba mu lugave, mu lugave batuula n'enseenene. Eyo y'enseenene ey'emirembe gye tweyagaliramu. Nalyo ne tukkaanya mu bumu, nalyo ne liddawo. Ne tugenda mu ggulu ery'owaggulu, nti mu ggulu ery'obwengula, ly'ebbanga 0 ngeye, nalyo ne likola ki? Ne liddawo. Era ly'eggulu ate era ery'e10 olirabye. Era emmamba ate bw'ebadde etudde mu magombe, kiri kye naggambye nti ate emmamba eddayo mu kinnya kiri ekya Nabinene mu Bunyero mu Butako, ate esituka n'eddayo waggulu ku mutwe, kubanga engeri bw'eba etudde mu ggulu mu kubanga, olabye ate emmamba nga gyeri, kubanga engeri eri 0 ate eyimirira n'emu ne libeera 10. Eryo nalyo ne tukkaanya, ne tulikola ki? Nalyo ne liddawo, ne lizuukira, kubanga eribadde 10 0 eno bw'ezuukira n'efuna obulamu, naye efuna ebeera 1. Olabye 1 kyenkugamba nti Buganda erimu emu emirundi 2, y'emu evaamu emu, y'emu evaamu emu mu mubiri, kubanga eri emu endala ebeera ya mubiri, ze 12. Emu evaamu emu mu mubiri. Amagulu ago gonna ne gasobola okuyimirirawo, y'embaga eyabaddewo. Osobola gwe
okuyimirirawo n'otondawo amagulu ag'enjawulo ku nsi naye nga gonna gali mu ggulu eri. Musajja Katonda n'amuwa obuyinza oba omutonzi n'amweweeramu obuyinza n'atonda amagulu 7 n'agazzaawo kungulu ku nsi, nti eggulu ery'oku nsi ekitundu kye tuyise ekyolugave mu nnamba 7. N'azzaawo amagulu 10 mu mmamba. N'azzaawo eggulu ery'obwebange eribangirwamu amagulu gonna. Kati awo ne bw'atayongerako nti ate yatonzewo amagulu gano, ate Katonda yatonzewo, kasita azzaawo eggulu ly'obwebange eribambirwamu amagulu gonna, ti emmamba kasita eyimirira, engeye kasita eyimirira, olugave kasita luyimirira, bimugabiddwa abikoleremu oba abikole mu bw'omugole, amale abamogolereko ku bw'omugole, nti eggulu eribangirwamu kasita liddawo gonna gaba gamaze okuyimirira. Kale amagulu gonna gayimiridde, kati embaga ewedde, tudde eka. Koodi munsonyiwe njogera nandaggamu wano nawali taala bwete bw'ebeemulisa, bitegeerwa bakkakkana na bakulu nabeetowaza. Bannaffe abazungu buli ssimu ekolwa nga tubawaaki koodi, buli kigambo kyonna ky'oyogera kiddayo ku jjengo lyabwe, ku seetilayiti yaabwe efuga empuliziganya zonna mu nsi zonna. Ne bamala okubeera ne koodi yo, mmwe muzibawa mu bintu byammwe bye mukola, buli muntu owaayo koodi. Kati buli mboozi gy'onyumya mu jjengo liri lisengejja amaloboozi mu nnimi ez'enjawulo, ne bagamba nti koodi y'omuntu eno, kuba bw'obawa koodi oba obawadde bwa mwoyo bwo. Kale lw'otasanga nate atakwata ssimu n'omuyita omusiru, kyovudde olaba nti ate ebintu ebimu tubikola nga tetwogera nnyo ku masimu. Kyokka bw'oba wawaayo koodi yo, basobola n'okwaza koodi eno ne banoonya ennamba ya koodi eyo, nti amaanyi agatudde mu koodi eno galowooza ki era gagamba ki. Kakati tukyagenda mu maaso ne koodi. Wabaddewo wano okutaataaganamu katono, oba mbuze munansonyiwa. Mbadde ku kigambo koodi. Koodi ti kwe konkona, kwe kuyingira mu ggwe. Embaga bweggwa ne tudda eka tunoonya koodi zaffe, naye nkugamba nti twaggyibwako koodi. Amasimu gano gonna ekibadde mu lubaale, ng'olubaale lwatuggyibwako. Kati tuwulira bannaffe abali mu mitendera egyo egy'okuyimusa egyo emizimu, simanya baakabona bambala amagandula, bali mu bintu ebyo, salandiga, sala embuzi, ensi bagibatwalako, biri awo mpubi ebitegeera ennono n'obuwangwa. Tugezaako okuteekawo ensonga ez'essimba okusitula ensi etuukagane n'omutendera ogutambula. Batuzza mu mizimu gy'abaafa bayita ab'emagombe abeebase, ng'ate balemeddwa okwezuula nti bo be baazaalibwa mu bigere ebyo, be baakomawo. Tunuulira omuntu eyeenoonya gy'atali, weenoonya mu magombe gy'otali. Kitegeeza nti gwe kennyini gwe wezza mu magombe. Katonda akuwadde obulamu ate wezzaawa? Mu magombe, mu bafu, ng'oyita abantu abaafu. Kakati mbu be baakabona be tulina. N'abalala abalinga abavuddeyo bali mu malala. Waliyo omusajja eyo gwe muwulira alaajana abaana ba Nnambi, era abaana ba Nnambi, era omusajja ono Museveni atutta, era bateekwa okuvawo ne bannaabwe, era nze nwanirira abaana ba Nnambi. Alina amalala omusajja oyo, naye mumuwulira, naye mumugenda empola yalibanga anoonya nakubabega kubateeka mu bizibu. Simanya yajja okufuunika biki ebyo. Mwegendereza abantu abafaanana bwe batyo. Oyo omusajja gwe gw'ozannya naye, gw'omanye yamuleeta, omanye ensonga z'akutte. Tonnamanya na koodi zaalimu kusobola kununula bintu byo, oyagala afaddeyo. Gw'oyagala agende ne koodi yaffe.
koodi gye yagiramu ogimanyi, eyasibirwamu ensonga zaffe. Mugenderere abantu, tuddeyo ku muzungu. Bannaffe abazungu, abacyayina, abayitale, baki bonna nga bwe bali mu luse lw'eyo oba mu mukono gwabwe ogwo ogw'obuyinza bwabwe, mu maanyi ago agabadde agabba mu da triangle ge baazuula, ne bajjayo ensonga ezaali zikukuliddwa mu buko, mu bunnya obutakoma, ne basitula amaanyi ago aga underground, ne bagasitula ne bagakwasa olubaale, ng'ate bagasitulira mu bufu so si mu bulamu. Kubanga buli mwaliiro ogutudde gusobola okuba nga guli mu bukko ng'era gwa bunnya, ate era gubeera ogwa waggulu okusinziira kw'abo abaguliko. Kakati olaba wano we tutudde, kakati ate abali ku puleeni endala etuli waggulu mu bwengula awo nabo batulaba naffe ng'abali mu bunnya. Kati gano amaanyi si ge gakola ku puleeni yaabwe eri, nabo baba baagala agaabwe gakole ku puleeni yaabwe. Kati bw'obayimusiza gano ffe ge tutuddemu gagende gakole, oba ositudde ejjengo lyeno n'olituuza mu pulaneti yaabwe oba mu pulaani yaabwe. Kakati n'abali wansi balina amaanyi agafuga wansi awo we bali. Kyokka nabo bwe tuggulira amaanyi ago ne tugaleeta eno, tuba tuggulidde underground nga naffe bwe tuyinza okuyitibwa underground ku puleeni endala. Nti buli maanyi gaalikoze ku puleeni yaago, yadde nga puleeni zino mulimu puleeni enkulu efuga zonna mu pulaani zonna buli mwanjo bwe guli. Nti yadde amagezi nga gabadde malungi nnyo, naye bw'ogawa abatannatuuka gawanirira oba okoze bubi, kyetuva tukwata ogwa leepu nti oleepinze omwana atannaba kwetuuka oba atakkiriziganyiza. Kuba atakkiriziganyiza mu kumanya okwo kwoleese mu maanyi ago oba omukaseeko ekitali kikye. Nti amagezi ne bwe gaali badde malungi nnyo n'ogaleeta nga tegakola ku puleeni eno, tusobola okulwana nago ne tugajjawo. Naye ate puleeni eno bw'ebalibwa nti eno P4 ng'amaanyi agakolako ga P4, tuteekwa okukusomesa tukkakaatikeko amaanyi ago otegeere, kuba ge gafuga. Bw'oba oganye okutegeera oba ojja kuggyibwa ku mwanjo guno ng'omwoyo. Bw'oba nga tonnategeera maanyi ago, olina obeera otya ku mwanjo ogwo? Kakkanira abatuuse mu maanyi ago Katonda baawadde ensi, obeere omuweereza mu puleeni ye ey'owansi ng'oli mu puleeni eyo eri waggulu. Ntegeerekeka nti gwe mu kutondebwako ng'amagezi go manafu, mafunda matono, kakkanira abakulembeze abalina amagezi amangi ku puleeni gye baliko, kubanga gwoyinza okuba oli ku earth nga gy'okyali, naye ng'ate oli mu Jupiter eno onoonya okukulaakulanyizibwa Jupiter. Kati gonda ogiweereze, kuba Jupiter y'eba efuga si earth. Okategedde? Olwo ojja kubeerawo. Naye bw'onoogaana oleete puleeni mu puleeni eno, mukwano bagenda kukuggyawo. Okuggyako kakkana oweereze abo abakuze mu mwoyo okuzibwe. Osanga emyaka gino agenda okuwera 4,000 oba 1,000 nga jjajjaawo obujjajja obuli mu ggwe nga naawe bukuze. Osobole okusuumuzibwa okutuula mu jjengo eryo olulyo olwo ng'oli mulamu, kubanga ogondera bali ate naawe n'okuzibwa. Kubanga okugondera omukulu tekirina kye kikuggyako. Ffe okutuuka ku bino tumaze kugondera mwoyo, tumaze kugondera bakulu, naffe ne tukuzibwa. Kuba missoni y'omutonzi gwe tuyita kitaffe, ffenna kutukuza. Ani atayagala mwana we afuuke taata? Gwe njagala obeereyo ŋŋambe nti toyagala mwana wo kufuuka taata, oba toyagala mwana we afuuke maama. Gwe toli maama, oyagala n'omwana afuuke ki? Kati oba wabujja, naye omwana ateekwa okugondera omuyigirize eby'obwamaama, ateekwa okugondera omuyigirize eby'obwataata. Ontegeera bulungi. Naye bw'otagonda, taata akugoba ewaka mu nnyumba ye. Nti bwe mutaagonde ku pulaneti eno Jupiter mu bwa jubireewo, bwe mutejjubire mu bw'enjuba yammwe jubireewo Jupiter, namba 5 obw'omukama mune bagenda bagoba wano. Kuba tulina Jupiter mu bw'enjuba mu 4, tulina Jupiter mu bwa kayuba mukuukulu mu 5 nga zikolera mu mubiri.
gwe 7 munne bwe mutategeere wano mugenda kugobwawo ng'emyoyo gyammwe n'emibiri gyammwe bagenda bajja ku nsi ezo endwadde ze mulaba enkambwe kati korona akutte mu bulago namba 5 bwamukama bw'avaawo n'adda munnya mu kifuba n'akumaliriza kubanga oganye okutuula mu kukkaanya mu bumu obw'omukama. Endwadde nazo zibalwa amaanyi ge zirimu kati tukola tujjewo ate tuyina emyoyo givampaya egyagala okunuuna emisaayi gyaffe n'okututta kubanga balina ebigendererwa ebyokweyagaliza nga bo obukulu. Kati awo twabuuse lyejjengo nalibuuse lyabadde lyagala kunzannyirako nga nteeka oddiyitamu nalyo ndiwangule koodi gyendiko bannammwe buli muntu bamufunyeeko koodi. Teekamu koodi mu ssimu gy'oyagala otoola bwa mwoyo bwe ye koodi yo n'ogibawa kati buli kyoyogerera ku ssimu okifuna. Kati ojja kumbuuza nti nze mbeewala ntya? Ebyange babifune kubanga ndeese mazima ate amazima musana ogusaanira wonna buli muntu okugumanya baddembe okuguzikiza baba nga balina obuyinza obukola ki obuguzikiza naye teri alina buyinza ku bwa mwoyo bwange. Nze ne bwotta omubiri nsigalawo era banzise emirundi mingi bantemudde emirundi mingi naye siremye kubaawo ku puleeni ez'enjawulo ewamu n'eno. Naye bwe njogera ate ebigambo bino obutabiyingiramu kuba mbyogera ne mmala ne mbikola ne birabika ne bibaawo. Bwe ŋŋamba obbikola mba bumu n'oyo eyabintuma era ntuddemu kuba abamu bagenda bagamba yeeyita Katonda ajja n'ayogera bw'ati ye ndi Katonda ku lw'omutonzi. Ate Katonda atonda ki? Atonda ba Katonda. Kati abaatuvumanga mbu tweyita ba Katonda bo be batamanyi be batayina kumanya be batamanyi nnya tebeekuumira mu kukkaanya tebeekuumira mu kumanya. Nti bwe mba njogera ebintu bino nina koodi gye nsooka obyambaza ti ababiwulira babiwulire naye nga tosobola kubiyingiramu kubimenya kubanga nina koodi gye ntuulamu gye nkoleramu eyange. Waliwo security gye badde bayita security code mpwe ey'ekyama kyo mu bw'omubiri mu bwawaswa mu bwongo naye nina koodi eviira ddala ku luloko koodi ey'ensula ey'obutonzi mba nayo nga njirina era nga yange. Kakati eyo gye nkoleramu mu bigambo byange ebino eby'omwoyo nemba ne koodi zino kati eziri ku ssimu nga basobola okumpulira era nga bawulira bye njogera ku yintaneeti zaabwe. Kati vampaya zino zajja ne zituzingako ne zitukwata. Koodi zino ze tuyina ze koodi ez'endagaano ez'obwawaswa. Kati tulina okuva mu koodi ezo ez'obwawaswa tuddeyo munda mu bw'omwoyo kubanga tumaze okutukuza waswa ne bakkaanya mu bumu n'addayo mu bumu obw'omwoyo. Waliwo muganda wange yali ayogera mu kusaza ku ndagaano za waswa negga nti awo obwawaswa mu kitundu eky'obw'omubiri tukkaanya nabwo ne tusazaamu endagaano ze tusazaamu ne tulaba na ndagaano ki ze tuteeka okutuukiriza ez'obw'omwoyo kuba n'obwawaswa bwa mwoyo n'obwakato bwa mwoyo. Ani gwe tuyita omwoyo ali mu byonna? Waliwo yatugambako nti omwoyo Luswayiri kasita otegeera kye kitegeeza kale tugambe nti byonna bye tukola byoyo atutuma bya mutima. Namba emu omu muffe ti byonna bye tulina byoyo omu bya bumu byemu eyo etulimu era emu eyo yeefuuka 0 yeefuuka emu yeefuuka byonna. Kale n'abooluganda nti endagaano ezo tuzisazaamu omuntu n'aba ne koodi ye. Tulabye security code zino zituwaayo mu bw'omubiri mu bwongo. Yo koodi yange ya mubiri ya byakulya byange naye koodi yo yalibadde koodi yo na maasitawo kuba tosobola gyeggulira osobola okugisalawo
ne goyita jjajjaawo obw'omuzimu bwo ne bugikuloosa ne bugikulaga. Naye wateekwa okubaawo agikakasa, omutonzi agikakasizza mu ggwe. Katonda ogikakasa kitegeeza nti alina abalonde ku nsi abakakasa koodi zaffe okutuggulira mu bw'omwoyo, kuba bamaze okuwangula obumu. Kyebagamba nti mwatule obulokozi, timugende mugolokosebwe, tibuli akkiriza yes naga nti yes nzikiriza obulamu, yes baba muwadde guudu baba bakuwadde bwa Katonda akatiko ka guudu baba bakuzizza mu bwa Katonda obunene obutaggwaawo. Naye tosobola kubwewa bwewi nga tewabuwangula, ate obwewa otya? Eyabuwangula n'abwewangulamu nti eyabwewa kyetondeke, yeetonda yekka n'abyewa. Kwe tusinzira n'abo bagenze alonda okuyimirira mu bigere bye, okuyimirira mu mpagi ye, n'abagamba nti abantu mubawe guudu abatuukiriza, mubawe yes, yensi gwe muyita Yesu. Nti abanakkiriza nti ensi yange banaaweebwa ensi, era abanakkiriza nti eggulu lyange banaaweebwa eggulu. Okkiriza nti obulamu, ensi n'eggulu waliwo amaanyi agateekawo, amaanyi ago ge twayita omutonzi, era nga ge maanyi amakulu ate ge mato, nti ekitandikiramu buto kye kikula, nti nzikiriza. Nti kale naawe okiweereddwa buwi, osasudde mmeka? Kati oyo ayina master, oyo ajja kukusuza mu kifo w'onoosula, ajja kukubuulira tunoonye koodi yo, koodi agifune, agambe nti nkakasizza akuteereko sitampu nti eyo koodi gy'oba okozesa, kubanga koodi gy'onoonya mu bw'omwoyo bwo ekuyingiza mu bwa mwoyo obw'obumu. Kati omwoyo ow'obumu aliko afuga, tojja kuteekawo koodi zo ye zaatamanyi. Kitegeeza nti aba aziinako connection, ozikonekitinze ku ye. Kono connection, muteekwa okuzzaawo connection, omukono ogukola contact naye, omukono ogukwatagana naye. Muteekwa okukwatagana n'omuko omukulu, muzeewo connection. Koodi yo erina okuba connection ku koodi eri enkulu, koodi enkulu ng'egikkiriza. Koodi eyo ng'oggyeko buli obw'omwoyo, kuba Katonda ye byonna aba abimanyi, babimuwa era abyewa. Kubanga wakiŋŋamba nti babimuwa ate n'abyewa, yabyewa dda mu kubimuwa. Kyetuva tumuddiza obukulu bwonna, tuba tubimuddiza, naye nga yamala dda obbyeddiza muffe. Kati abantu, ensi egenda okuddako era etambula, abagenda okutuula mu ntebe enkulu n'entebe ezo enkulu, munnange batuteera koodi ne batukonekitinga ku koodi eri. Koodi eri gye basinziiramu tukonekitingako bo tebagitubuulira, ebeera yiye. Naye gwe bw'oleeta koodi yo ng'eggulirwa ku koodi eri, kubanga gwe ofuuse wa bumu, olwo bw'okonkona oggulirwa mu bw'omwoyo nti obadde wayatula obulokozi, otambula, baga nti kati atikkiddwa. Bwe bamutikkira bamuwa koodi emunyweza mu butonzi, nti bw'oba ompadde ettaka, ompadde n'endagaano, ompadde ekibanja, kati nkoze njagala kufuuka wa ttaka, mutuuze mu bw'omwoyo, mpa koodi, mpa ekyapa. Ekyapa nkikuwadde nti mpa koodi y'ekyapa ekyo, n'ekyapa kiriko ki? Koodi. Munnange ekyapa kirina koodi yaakyo, kirina ennamba kwe kitudde. Kaakati bakuwa koodi. Koodi eyo mba nnina kuggulawo mwoyo gwo, gwe musajja gwe oba mukazi gwe, n'embuuza omwoyo gwe gwagala koodi ki? Kubanga guba gusobola okujjukira enzaalibwa, n'ajjukira ne koodi gye yajjiramu, koodi ye.
kakati koodi eyo n'agimanya. Tulina koodi ez'obuzaale, ennaku z'omwezi ezo ozirabye, kati koodi ye ey'omwoyo, kuba eno ey'obuzaale bantu bangi basobola okumanya ddi lwe wazaalibwa, tekirina nakugamba kino amazaalibwa tugakuza. Koodi yange ey'obuzaale nga mugimanyi, tolina kyojja, naye koodi yange ey'omwoyo, koodi eyo bwe mba ŋŋenda okwebaka, olwo nvudde ebweru nkomawo munze, nkomawo munze, koodi eyo gyenjogera. Kakati abakoppi nti nteekwa okubaako ne kopi, nteekwa okuba n'oligino gwe nenkuwaako kopi, kubanga oligino Katonda yagisigaza. Abakulu b'obutonzi be basigaza kopi ezo, be basigaza oligino ne mugenda ne kopi. Oba ne bwe nkitwala nti nsigazeeko kopi nga nkukoppa, tekirina buzibu. Naye koodi eno gyenjogera mba ngimanyi, sigyatula na mukamwa myoyo kugibba. Gyenjogera mu mwoyo nennyingira. Ate olina okumanya koodi bw'ozuukuka, oyinza okuzuukukira mu kweggalira nti abantu bangi olabanga abazuukufu naye nga beggadde munda, kubanga koodi emufulumya tagimanyi. Oludda engulu bwe nti nteekwa okwogera koodi yange enfulumya, kati nfulumye okukola bye nalabye, nteekwa okweggulira nfulume, olwo mba munda nga ndi n'ebweru. Bwe nfuluma koodi eno eyannyingizizza yeesigala enkuumidde munda ng'ennywezezza ate n'enfulumizza. Ate bwe nkomawo okuyingira munda, koodi eno ebadde ebweru, nze bwe nnyingira koodi eno yeesigala ennyweza mu bwebweru n'ennyingira, esobole okunzuukusa nga bukedde. Njogera koodi n'enfuluma, olwo n'engireka munda, n'enfulumira mu eno. Kati bwe nfulumira mu eno n'enkomawo n'enjogera eno koodi n'ennyingira, laba gye nnyingiriddemu, ate eno n'engireka wabweru ng'enkuuma. Kansubire nti mutegedde koodi. Kakati koodi, tuli mu bwa koodi, tugenze eka, naye buli omu okuyingira mu ye, atuule mu ye, alina okuba ne koodi. Koodi eno eteekwa okuba ng'ekkiriziddwa obutonzi obukulu obufuga, bugitongoza. Nti koodi ne bw'oba n'essimu oluginyigamu bw'oti, erina okugenda ku kitebe, erina okugenda ku mutwe, essimu ekkirize. Naye tulabye essimu nti eriko obuvo bwayo, eyo esinziira zi koodi ze munyigamu. Kale nno Katonda omutonzi asiimye nammwe abaddugavu okubaddiza amagezi ameekusifu, amagezi amakulu. Naye okutuuka ku koodi zino okuziggulawo, obulamu mubulaba, bannaffe babulwanyisa okubusaanyaawo, batuyingiramu okutwabya, kubanga alaba ayagala okuggula ekyama. Koodi ze babadde nazo ezisinga ziri mu bwa mwoyo obw'omubiri, tiziri mu bwa wasswa, naye tulina koodi ate ey'obw'omwoyo, mu mwoyo obugatta wasswa ne kata obugatta omwoyo n'omubiri. Koodi eyo oteekwa okumanya ennamba yo. Omuntu anaaba atuusizza okuyita ku ssomero, olunaku terunnaba kuggulwawo, naye abantu mujja kuba nga musobola buli muntu okuweebwa koodi ye. Koodi yo mwoyo wajja gikulaga mu kwolesebwa, mu kuloota, koodi yo gimanye, naye eteekwa okukakasibwa. Eteekwa okuteebwa, kubanga koodi yeeyo onoonya okugigatta ku bumu, ate obumu bulabiseeko abafuga era abo abatugabira ekisa mu ebyo byonna ebitambula. Naye ggwe oli wa ddembe okugifuna, n'osooka obeerako naye eyo. Bw'oneggalira koodi yo n'ogyewa, n'etakonekitingibwa ku eri koodi ey'obwamasitaki mu bw'omwoyo, gwe n'ogyewa n'oyingira, ojja kunoonya ekufulumya ekubule, tojja kuzuukuka. Tojja kukola ki? Bw'onootegeera ekufulumya, kubanga emizimu gikoppereza,
bw'onoofuluma ojja kunoonya okuyingira ku kubule. Ojja kunoonya okufuluma oba okuyingira kukole ki? Ku kubule. Kakati abakulu n'abanene n'abakulembera ensi tuba ne koodi, oba babeera ne koodi zaabwe mwe bafulumira ate mwe bayingirira. Kakati koodi zino endala zonna tuba tugenda kuzisazaamu n'okuziyimiriza. Endagaano za Wasswa naye mumala kukkaanya. Tetusazaamu busaza ndagaano za Wasswa nga tetukkaanyizza. Kati gwe oyinza okusazaamu obw'omubiri bwo, mumala kukkaanya. Kati buli obw'omubiri obwewagguzi obwo bwe tuyimiriza, kubanga Wasswa azzeemu okutukuza ne yeetoowaza ne kato ne baddayo mu mwoyo awatukuvu walina koodi. Abaawangula ekyo be bakutuuza mu ekyo, kubanga be bamanyi bwe kikolwa n'ekigambo kye kibaamu obuyinza. Ye koodi gy'olina okumanya olwaleero era omanye ensi weetuuse. Muddemu okutegeera. Kakati koodi wabaddewo abaatuyingiramu. Wano waliwo kankola akala. Kakati tebakufuna ku koodi zaabwe zonna, bakufuna, ofunibwa. Baatuggyako koodi ku masimu gonna, leediyo, ttivi. Kyokka buli ggwanga eriyimirira libeera ne seetilayiti yaalyo. Layiti ekitangaala. Seeti kwe tutereereza, seetilayiti kwe tutereereza ye senta. Senta ye soosi, kati tugiyite soosi y'ensi, ebintu byonna kwe bisookera era kwe byetooloolera. Senta ye senta y'ensi gye mulaba mu kisaawe, ate ka senta ako mwe tutonnyeza ettondo. Sente eyo ye ssaawa mwe tutonnyeza, mwe tutondera, ye soosi. Kye kigambo eky'Oluganda. Obusoosi bw'ensi, buli nsi omuntu oteekwa ogifunako obusoosi. Kati obusoosi awo w'otandikira, era ku busoosi we weekulungulira ensonga. We weekulungulira ensonga ku busoosi. Kakati seetilayiti, ensi kwetudde ku seetilayiti. Buli ggwanga liba ne seetilayiti yaalyo. Tuyinza okugamba bino eby'Abazungu byali tebinnajja. Seetilayiti yali ki? Yali muntu. Muntu agenda akulaakulanya n'afulumya amagezi ago, ne bateekawo seetilayiti, ne mulaba ebifaananyi, ne mukwata amaloboozi ne gatambula, naye nga seetilayiti asooka kuba muntu ng'aliko ensisinkano z'abantu bonna, amaanyi gonna, okumanya kwonna, ensonga zonna ezitambula mu nsi eyo nga zimwekulungulirako. Oyo nga yawangula nti yawangula Uganda, oyo yawangula Rwanda, oyo yawangula Bukedi, oyo yawangula Busoga, nti oyo yawangula amawanga nga 4, oyo yawangula Afirika yonna, nti oyo yawangula ensi yonna. Seetilayiti gy'alina ekwata ebiva mu nsi yonna ne mu mawanga. Kakati kye mbagamba nti mmwe mwalina nga mulina seetilayiti eyammwe ng'ensi Buganda, eyammwe ng'ensi Uganda. Mulina ka seetilayiti nga Buganda, mulina seetilayiti nga Uganda. Mwalina seetilayiti ekwata Afirika yonna, ekwata n'amawanga gonna n'ag'Abazungu. Naye yali yabakola ki? Yabavaako, kubanga seetilayiti eyo asooka kuba muntu, ng'abantu abo balina amagezi. Muntu mu bantu, oba basooka kuba bantu, kuba seetilayiti eyo erina abantu abagituulako. Abo be bamaasita, be batuta
be batuteera ekitangaala. Kakati bannaffe satellite bagitwala, gwe ne bakufunako koodi ekuyingiza ku busooso obwo oba ku ssente eyo, kubanga ssente eyo ebeera nsisinkano era ssente eyo ebeera sitenseni. Ffenna we tusisinkana. Kakati bakufunako koodi ekuyingiza, kuba buli muntu ate olina kasentako munda. Kati buli kasenta ka muntu keegatta ku ssente eri ennene ng'owaayo koodi yo nti leeta security code. Security code bw'owaayo eri tolina kyosobola kukola wano ku ssimu yo ne batafuna ddoboozi. N'ebyogerwa ku leediyo byonna bifunwa, n'ebyogerwa ku ttivi zonna bifunwa, byonna biba bifunwa. Essimu ne bw'eba yavaako basobola okwaza omwoyo gwo kuwa gye weebase na biki by'olowooza nga basinziira ku koodi gye wabawa, ne balyoka bakuyingiramu. Ne bakunoonyeza ne ku nnamba z'essimu nti yadde gwe tolina security code, nti olina nti simanye essimu teri ku mobile money, gwe tolina security code, ate ennamba y'essimu gye wateekamu kasita yeeyunga ku mulongooti guli era by'oyogera byonna babikola ki? Babifuna. N'essimu ziriko ebyawandiikwamu ennamba, buli wending, buli wooli bakufuna. Kakati bafuba buli muntu okubanga osobola okukozesa ekintu kyabwe nti ebyo byonna tobirina, naye olina ttivi, olina leediyo, oluteekako eddoboozi eryo lirina koodi kwe lisinziira okuweereza. Kati bw'okkiriza leediyo eyo n'okkiriza ttivi eyo, oba okonekitinze amasannyalaze go ag'omwoyo ku ttivi eyo, kitegeeza nti era basobola okukola ki? Okufuna. Kati kitegeeza ki? Nti ate tetujja kwewala ttivi na leediyo na bintu ebyo, wabula amagezi gaweebwera mugezi. Amagezi gawabulwa magezi nti tubaako ekirungo kye tweyongeramu, kubanga tuteekwa okuba ne koodi ze tukolaganiramu awamu. Singa ojja ku dduuka lyange n'oŋŋamba nti mpaayo kilo ya sukaali, ne nkugamba nti kilo ya 3,000, kati eyo ye koodi ekuyingizza ewange, kubanga oŋŋambye nti nguza nkuggulire, ne nkugamba nti neetaaga 3 ne 02 ndyoke nkuggulire nkuwe sukaali. Olabye koodi gye nkuwadde? Bw'oba togirina genda, oyagala haafu ne nkubuulira koodi nti olina okukonkona, naye olina okunkonkona n'ezo ennamba kasita ozimpa nga nkuggulira, nga nkuwa sukaali, nkuguzizza. Kakati koodi gye nkusabye naawe ogimpadde, naawe olaba bw'onnyingiddemu nange ne nkuyingiramu, n'ofuna sukaali gw'obadde oyagala, nange ne nfuna ssente ze mbadde njagala. Olabye koodi eyo bw'etugasse, naye etugasse ku olwo enkya koodi kyetugatta nti njagala kitole kya sabbuuni nti kya 5. Olabye koodi ekuyingizza. Kakati tukolera mu koodi nnyingi nga zigenda zituggulira. Ntwalaako wano nti njagala koodi okuyingiza mu kutwala, mpa ennamba bw'eti, ne tukkiriziganya ku nnamba eyo. Buli muntu ate naawe ne nkuwa ssente, naawe enkya n'oggulawo, naawe n'ogenda n'oyingira mu mulala. Ze koodi ze tukoleramu. Naye tulina koodi ey'ebyama bya Katonda, ey'obwomwoyo gy'osulamu ate gy'ofulumiramu. Koodi eyo ani akuggulira era n'akukkiriza mu ggwe? Kubanga waliwo abantu abamaze okuwangula koodi ez'obutonzi nga be balina masita ya koodi zonna. Kati gwe bw'ovuga nti nze obw'omwoyo bwange teri abulinako masita ki nti yabuggulira nja kweggulira, oyinza okuzaalibwa enzaalibwa 10 kuba tekimala gawangulwa. Oli wa ddembe oggaana, naawe onoonye koodi yo weggulire wangule, osangeyo abaakusooka nga batudde
obawe ekitiibwa, oleete amalala bakukube bakugobewo nanti owangudde koodi, bakusange nga bo basange nga batuuka dda, bagambe tuula wali, otandike okuteeseza awamu ku mmeeza ey'obumu. Kuba gogenza okubaawo nga Katonda yabaawo dda, omutonzi nga yabaawo dda. Kati bw'onooba nga tokkiriza kuggulira, oli ayina master key ya koodi akakase, noga nti nze nange nja kukola eyange nange nfuuke master. Onoogenda okufuuka master nga waliwo yafuuka eddaki, togenda kumusaanyaawo, ojja mumugondera kubanga ayina master mu bwa master. Yasoma, ayina master mu bwa PhD, ayina master mu bwa professor, ayina zi master ez'ebika ebyenjawulo. Buli wamu asobola okuggulawo, aggula ne ku puleeni z'otannaba kuwulirako wano. Ayina obuyinza obusaanyaawo n'ezi master endala singa ziba ziwaganya dde. Kale nno abooluganda, essomo lino mulitegeere nti ensi baali baagibatwalako dda. Kakati ye koodi olwaleero gye njagadde obbategeeza ng'okwagala kwe bwe kuli mu nze. Mumanye nti abalowooza nti mulina ebyama, munnange bannammwe abazungu n'abalala abatuuse ku ebyo musula nabo mu buliri, buli kye mupulaaninga baba bakiraba era bakisobola okukisazaamu. Nga tazze naawe, nze okusazaamu ekikyo nsinziira na wano, kubanga nsobola okuba ne koodi master key esumulula buli wamu. Nakugambye nze ekkomera nalimenya, ekkufulu ne ngitwala n'ekisumuluzo ne nkitwala ne mbiwangula. Kakati enzigi z'emyoyo ezimu tebakyayina kkufulu, n'ekkufulu okugifuna ogiteeke ku mwoyo gwo weggalire, munnaye nakyo si kyangu, okuggyako eyakiwangula, kubanga obuwangwa n'okuwangula kwagala. Buli akkiriza obumu ayingira mu kyama ky'Obwakatonda. Ekyammwe abalala kikyama ewuwe. Kati koodi wano waliwo ababadde balwana. Wano waliwo omusajja ali eyo ntera omuwulira, abaana bannambi era abaana bannambi era omusajja ono simanyi ateekwa okuvaako. Gwe wamuleeta, bye yaleeta obimanyi? Gwe wamutuma, ateekwa okugenda. Muganda wange, kwata mpola. Kwata ki? Oyagala agenda addeyo ne koodi gye yakomyawo, oba amanyi oba takimanyi, naye nga alina koodi gye yakola ki? Oba yagikomyawo n'ayagala agikwate, oba yabulwa, oba yakomawo n'ayagala agituulemu n'atagizza. Kakati koodi emaze okukka. Ne bannaffe koodi gye babadde batuggaliramu emaze okukola ki? Kati gwe oyagala omusajja ono afe, mumusabira okufa bantu mmwe nga tonnaba kumanya koodi. Omunyankole oba omu mu nnya Omunyarwanda akomezzaawo koodi kubanga be baali batwala koodi eno. Mmwe mwabawa koodi, mmwe mwabayingiza mu nnyumba, mmwe mwabalaga koodi, mmwe mwabaggulira koodi yammwe ne mugibalagirira, mmwe mwabaggulira, mmwe mwabalagirira koodi yammwe ne babamanya ne babategeera era ne babalya. Olutalo luno lututte ebbanga ddene, tululwanye mu Egypt, tulirwanye yonna mu Abisiniya mu Bafalaawo, tubadde e Misiri tulwana koodi eno ekole ki? Ekomewo nga baagituggyako.
kakati gwe oyagala oli agende ne koodi kubanga olina ennyonta. Kyekinfunisa obujjajja ku mukono ogwa kkono nga buva Lwanda awo mu Balundi, kubanze jjajja azaala maama weeyo, naye nnoonya okuzaalibwa mu musaayi ogwo sobole okuggyayo koodi. Nina ebirooto byenfuna n'okwolesebwa nga sibyogera neetegereza. Olwaleero ekiro kyaleero tulwanaganye n'Abanalwanda, mukazi n'omusajja. Bwe bafuuka Abannalwanda bafuuka Abalundi, nembaako kyembaguzeeko. Bwe mmaze okubaako kyembaguzeeko ne banziriza balansi. Muwendo gwe ntaddeyo ngumanyi, ye koodi gye nkozesezza obbayingiramu. Ne banziriza balansi, embala y'ensi, obwenkamunkamu bw'ensi mwentudde. Koodi yange nziriziddwa ne ngitegeera, ne mmanya naki kyenguze gye bali, nzigulawo ntyo bayingiramu. Eyo koodi nayo ne ngifuna, ne mmanya nti kakati Lwanda ebadde yatukwata, Omunyarwanda, Omunyankole abadde atukolako effujjo, oba Omunyarwanda ng'ayitira mu Munyankole kubanga abo beekwese. Koodi mmaze okugikola ki? Okugifuna. Koodi tumaze okugifuna. Kakati gwe bw'oba nga abantu abamu ebintu ebimu mubibalire mu Katonda, oli ajja kuddayo ne koodi nga tokyasobola gifuna, naye koodi tusobodde gikola ki? Okugifuna. Neetuddizibwa kati mumanye koodi zammwe. Tugenda kusisinkana okuggulawo koodi zammwe ez'obwomwoyo nga tusazaamu koodi z'obwawasswa. Tuti koodi eno gye nnina mu bintu byange bino bye nkozesa mu mubiri, ezo koodi za bwawasswa. Eno ye koodi yange ey'omubiri. Eno ye koodi yange ey'obwomwoyo mu mwoyo. Eri koodi ngikozesa mu bw'omubiri n'obwomwoyo mu bw'omubiri, kye tuyita obw'omuzimu mu bw'omubiri. Ti ye koodi gye mbadde nkozesa mu bw'omubiri ne mu bw'omwoyo, naye obw'omwoyo obugatta mu bwa kitaffe, koodi yange yeeno. Abo abasobodde okutuuka ku mutendera ogwo, eyo koodi eba yiyo na master key. Ekyo kye kisumuluzo kyo, naye eriyo master. Master aggula ebisumuluzo byonna, aggula koodi zonna, kubanga yaziwa obuyinza kuba azikonekitinga ku ye. Kati eyo ye koodi. Naye bannaffe abadde batukolako effujjo, koodi eyingira eggwanga lyabwe tugifunye. Kakati n'amawanga gonna galina koodi zaago. Buli ggwanga lirina master, naye mu master mulimu master of master. Master mu master kye kisumuluzo kye tulina. Koodi zonna tujja kuzifuna, olwo tulyoke tuyingire mu buli jjengo lya nsi, kubanga tufunye ssenta y'ensi. Source ffe tugirina, gwe mugga guli source. Ffe tuyina satellite z'ensi zonna, tuyina source z'ensi zonna. Kati amawanga agabadde ne source nga gatubega gonna, agamu Katonda agenda kugamenya, alekewo amawanga g'anaabawadde source, kyokka source ezo zigenda kutandikira mu bika satellite. Tulyoke tutambule amawanga, tulabe baani abatuula ku satellite ezo ezisobola okuba nga zikwata amaloboozi ga Katonda mu bantu bonna ku nsi. Eggwanga eryo lye ligenda okukulembera n'okufuga. Mwebale nnyo abategedde ensonga ezo. Musiibe bulungi bassebo ne bannyabo.